Mukwano Mukama waffe yeebazibwe. Mukama tumuddize ekitiibwa n'amatenda. Tumwebaza nate n'olunaku lwa leero. Tumwebaza atuwadde obulamu, atukuumye. Tumwebaza olwa byonna byatukoledde. Ne tumwebaza n'olwa wiiki ennungi gy'atumazaako. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Era nga sinnatandika kigambo kya leero, njagala okwagaliza wiikendi ennungi. Mukama akumpeera omukisa era Mukama akunjagalire. Olunaku lwa leero lupya era lwa bigambo birungi. Mukama mulungi kubanga buli lunaku lubeera lupya n'ekisa kyalwo kibeera kipya. Katonda omwesigwa akola ekigambo ekijja buli lunaku. Jjo obwebanga walemeddwa leero suubira ekigambo ekijja. Kubanga Katonda akola kijja buli lunaku ate ye talemererwa. Mukama akumpeera omukisa. Njagala okwaniriza ku platform ate njagala naawe oyanirize mikwano gyo bajoyininga ekigambo tugabanire wamu emmere ey'omwoyo tusobole okuba nti no tuva ku ddaala spiritually ne tugenda ku ddaala eddala ate era emmere ey'omwoyo ekyewuunyisa eyamba omubiri n'eyamba n'omwoyo, eyamba omwoyo n'eyamba n'omubiri. Tekoma bukomi ku kuyamba mwoyo gwokka wabula mu mwoyo oba okula ne mu mubiri oba okula. Njagala kwebaza abantu bonna abayimiridde awamu naffe nga Word of Salvation Ministries. Njagala kubeebaza mwebale kuyimirira okutusabira, mwebale kuyimirira financially, mwebale kusindika message ezituzzaamu amaanyi ezitulaga nti tulina omulimu gwe tukola. Buli lwe tubuulira ekigambo kya Katonda ziraga nti waliwo emyoyo egitaasibwa, waliwo emyoyo egiyambibwa okuva mu mikono gy'omulabe Sitaani. Kati Mukama akumpeera omukisa gwayimiridde naffe financially, physically, mu ssaala, mu byonna. Mukama akumpeera omukisa. Kale mbadde nkusaba otaginge mukwano gwo, muweereze link, sharing enjiri tusobole okuba nti ekigambo kibuna abantu basumululwe era bawonyezebwe. Kale leka twebaze. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tukwebaza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza nate mu lunaku lwa leero. Tukwebaza olw'obulamu, obukuumi, obugabirizi. Tukwebaza olwa byonna Mukama by'otukoledde, Kabaka w'abakabaka. Taata oli mulungi era oli mwesigwa ate obadde mulungi eri obulamu bwaffe Mukama, kubanga totukooye, totulekeredde Mukama. Ensi ng'etabuse, ennyanja ng'efuukuuse, amayengo nga gafuukuuse, COVID-19 ng'acyankalanya afuukuuse. Katonda ffe totulekeredde, otukuumye Mukama Kitange mu mbeera eno Mukama, n'otaganya njala kututta, n'otaganya ndwadde tutta, wabula n'otukuuma Kabaka w'abakabaka. Ekitiibwa n'ettendo byonna bikuddire Mukama Kitange. Taata kyetuva twongera okuwanika emikono gyaffe Mukama, nga tusaba Mukama oyongere ekisa, yongera ekisa Kabaka w'abakabaka nga tugenda ogabana ekigambo kino. Yongera ekisa Katonda waffe Mukama, leka omwoyo omutukuvu atulungamye, omwoyo wa Mukama atulungamye, ayogere naffe, ayogere n'abakyala, ayogere n'abaami, ayogere n'abaana ab'obuwala abali ku platform, ayogere n'abaana ab'obulenzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omwoyo wa Mukama afuge, alokole era awonye. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amiina, amiina. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Tukyagabana omusajja ono Joshua, era eggulo twalese ng'amaze okugamba, amaze okuduumira eggye lye, nga eggye lye mulimu ne bapristi, mulimu bano bakabona, mulimu abalwanyi, mulimu abantu ba siviliyani aba bulijjo. Kati ng'olwo amaze obbaduumira bagamba nti tugenda kwetooloola Yeriko emirundi 6. Ogw'omusanvu tulyoke tuleekaane, omirundi 6 tugenda kugyetooloola nga tusirise. Era yabagamba nti temunyega n'omulundi n'ogumu, wabula mugyetooloole.
mugyetooloole munenkera mwetooloole n'oluddako mwetooloole kati olaba yabagamba nti emirundi 6 nga tugyetooloola ogw'omusanvu omulundi ogw'omusanvu bwe gusembayo okugyetooloola ogwo gwo tugenda kuleekaana bwe tunaaleekaana amaanyi gagenda kukka ye Joshua yali akimanyi nti kubanga Katonda yali amukakasizza nti emirundi 7 bwe banagyetooloola emirundi 7 omulundi guno ogw'omusanvu gugenda kuba gw'amaanyi nnyo bwe gugenda okusuula erigo bwe gugenda okusuula biwankaaki byonna abayeriko bye baali bakoze eki bye baali bazimbye jjukira olwo baali bamala dda okusomoka Jordan baali bamaze okumusomoka bwe baamala okumusomoka olwo basanze ate ebisenge bya Yeriko ebisenge ebizimbiddwako agasenge ekibuga ekizimbiddwako agasenge aganene ate nga mu buli ngeri yonna we balina okuyita awo wennyini nga Katonda we yateeka nga maapu eraga nti awo wennyini we balina okuyita nejjukira waliwo ebisenge bya Yeriko kati Joshua aduumira abantu bano n'abagamba tugenda kukyetooloola Yeriko ekyo emirundi 7 naye tugenda sooka twetooloola emirundi 6 guno ogw'omusanvu gwe tugenda okuleekaana gino emirundi 6 tugenda kukyetooloola buli lunaku omulundi gumu buli lunaku omulundi gumu buli lunaku omulundi gumu ekintu ekisooka tugenda kuddira abalwanyi be bagenda okusooka mu maaso nga balina n'ebyokulwanyisa byabwe naye balina okubeera ne disipulini newankubadde nga balina ebyokulwanyisa luno olutalo tetugenda kuluwangula lwa byakulwanyisa byaffe bye tulina luno olutalo tetugenda duwangula lwa butendeke bwaffe bwe tulina olwo Joshua agamba abantu be wabula mukwate ebyokulwanyisa ne babikwata ne bakulembera ne bazzaako essanduuko ya Mukama ne bakabona ne bagisitula n'amakondeere oluvannyuma n'ekibiina ekinene nakyo ne kiddako naye nga Joshua abagambye temubaako kye mukola okuggyako okutambula n'okukyetooloola era bwe batyo bwe baakola baatambula ne bakyetooloola omulundi ogusooka olunaku olusooka ne baddamu ne beetooloola omulundi olunaku olwokubiri kateebereza obugumiikiriza obuli awo nga bano abalwanyi bano abasajja abalwanyi balina ebyokulwanyisa naye nga Joshua abagambye temubaako kye mukola teebereza obugumiikiriza obuli awo ennaku okusinziira ku baana ba Isirayiri nga bwe baakayenyanga Musa naye ne baba nga basobola okugumiikiriza Joshua kyabagamba ne bagumiikiriza olunaku olusooka ne bakyetooloola ne bagumiikiriza olunaku olwokubiri ne bakyetooloola ne bagumiikiriza olunaku olwokusatu ne bakyetooloola ne bagumiikiriza olwokuna ne bakyetooloola ne bagumiikiriza olwokutaano ne bakyetooloola kwegamba nga Joshua abagambye temubaako kye munyega ku mulundi guno ennaku 6 nga temunyega teebereza naye kati waliwo abantu ababeeraawo omuntu olugenda okulamuzaako ku poloti just ogenze kulamuza ku poloti n'okomawo n'ogenderera n'otandika okubuulira no whatsappinga banno era okimanyi nti nagenza okulamuza ku poloti okimanyi nti nagenza okulamuza ku poloti ennaku zino abantu tebasobola kukuuma byama tebasobola kusirikako yensonga lwaki abalabe baffe batumanya mangu kubanga ffe nyini ffe tubabuulira nti twatuuse wano oba kino okitegeera abalabe baffe ebiseera ebimu ffe tubabuulira abatuloga ffe tubabuulira nti twatuuse ku kino wasasuddeko ku mmotoka n'ogenda ng'oyogera era bannange mukimanyi nti nno nze kati nafuuse malayika anti nasasudde ku mmotoka jukira wataddeyo commitment fee just yabadde commitment fee n'otandika okwogera nga bwe wasasudde ku mmotoka n'otandika okwogera nga bwe wasasudde ku mmotoka kati lwaki omuntu abadde ono akutambulirako ayagala okusiraanya lwaki anaaba takusiraanya gwe kenyini gw'omuwadde emboozi kakyobola nga Katonda yagamba Joshua nti mukyetoolole ne temunyega
mukyetooloola naye temunyega newankubadde ng'ebyokulwanyisa mubiina naye temusuulayo akasaale temukuba kasaale temuleekaana temunyega naye omulundi ogw'omusanvu mugenda kukyetooloola mukole ki muleekaane nnyo n'ebisenge bya Yeriko bigwe kati obusaale obwo bwennyini bugenda kuyambamu ekyo ekiseera kati lekerawo okwogera nga buli kimu kyofunye n'oyogera buli wamu bw'otuuse n'oyogera nga boosi we yakuyise era n'akusuubiza n'akugamba mugenda kukola agenda kukwasa pulojekiti eno n'eno abalabe bo si basanyufu abatakwagaliza si basanyufu basebo ne bannyabo simanyi obeera oba ompuliriza osasuddeko ku landi olumala okugisasula n'olyoka otandika n'obabuulira n'obalaga n'endagaano tonnaba kuzimalayo olaba bwe weeretera okusiraana kituuka ekiseera nga tosobola yadde n'ekikumi kikubule nga n'ez'abaana tosobola baliisa mmere kubanga wagenda weererejja akamwa kaffe tukafuge tuyige okufuga akamwa kaffe Joshua yabagamba n'abagamba nti mugenda kukyetoolola naye tewaliwo kunyega temunyega musirike temunyega nkugambye ebiseera ebisinga abalabe baffe ffe tubawa emboozi obagenze mu ddwaliro odokita n'akugamba nti oba kintu oba nabaana waliko ekikyamu oba togenda oba amajigo galiko ekikyamu lwaki ogenda weererejja mu kifo gy'obikwata ebyo obikwata n'obiwa Mukama ogenda weererejja n'oyogera kino era nze banjogerako bati dokita yaŋŋamba nze era amagi gange tegalizaala kati gw'oleetedde omulabe okuba nti no asobola okukuzanyirako kati tukyuse endowooza yaffe tukyuse akamwa kaffe tuyige okusirikako bano abasajja beetooloola ne beetooloola okukola ennaku nnyingi tekitegeeza nti togenda kuwangula bw'oba nga toyogedde bikwatako tekitegeeza nti oli munafu bano abasajja baali b'amaanyi bano ŋŋamba ba Joshua baali b'amaanyi ate ne Joshua mugezigezi bwe yajja nga Katonda amaze okumugamba nti Yeriko newankubadde nga kiggaddwawo naye nkukiwadde mu mukono gwo ye bwe yajja yaduumira buduumizi teyadda mukwerereja ate kati mukimanyi nti no nasanze Mukama mwandabye nga bwe nabadde ngenze ku lusozi Mukama namusanze n'aŋŋamba nti no Yeriko bakiggalawo naye olw'okuba nti noffe akimpadde mu mukono gwange teyabyogera waliwo ebintu ebimu by'olina okwesigaliza si buli kintu nti ogenda kubeerawo nga weererejja si buli omanyi okwererejja njogedde ekigambo oba kinene oba nkozesezza ekigambo kinene lekerawo okwogera ebikwatako kyoba kyemba nkugamba lekerawo okwogera ebikwatako ofuna omulimu ne bakuwa ebbaluwa ekukonfaminga ku mulimu n'otandika ogenda mu mikwano gyo bakwano bo bamanyi nti abamu tebalina mirimu abalala bamanyi nti bagayaavu banafu tebaagala kola mu abo abangi b'olina mulimu n'abatakwagaliza mulimu abatayagala kuwulira waliwo emikwano nga tegyagala tuve ku leve eyo gye tuliko baagala obeera awo nga mukwano gwo ng'oli awo kweyo levu naye bw'ogezaako n'ogamba nti kaweegaganula ove ku leve eyo obuzibu butandika okujja ogenda okulya nga n'essimu yo ne bw'okuba essimu takyayagala gikwata ogenda okulaba friendship ng'etandika okuvunda kubanga abadde ayagala obeere ku leve eyo okitegeera kati Joshua yewe Katonda bwe yamala omugamba wulira tusome Joshua essula ya 6 twagisomye twatandikidde mu kigambo ne Joshua essula ya 6 egamba bweti nti era Yeriko kyali kiggaliddwawo ddala olw'abaana ba Isirayiri tewaali afuluma newankubadde ayingira Mukama n'agamba Joshua nti laba nkukiwadde mu mukono gwo Yeriko
yamugamba nkukiwadde mu mukono gwo Yeriko ne kabaka waamu n'abazira ab'amaanyi. N'agamba nti era mulikyetooloola ekibuga, abalwanyi mwenna nga mukyetooloola omulundi gumu, bw'onookolanga bw'otyo ennaku 6. Ne bakabona 7 balisitula eŋŋombe 7 ez'amayembe ag'endiga ensajja nga bazikulembeza essanduuko. Ne ku lunaku olw'omusanvu mulikyetooloola ekibuga emirundi 7. Ku lunaku luno olw'omusanvu lwo lwali lwa njawulo nga bagenda kukyetooloola ekibuga emirundi 7 kati tewaliwo kwekwasa. Luli babadde bakyetooloola gumu kati ku luno olw'omusanvu bagenda kyetooloola emirundi 7. Ne bakabona balifuuwa eŋŋombe awo bwe mulifuuwa eŋŋombe ez'amayembe ag'endiga ensajja, era bwe muliwulira eddoboozi ery'eŋŋombe, abantu bonna ne balyoka boogerera waggulu n'eddoboozi ddene, bbugwe ow'ekibuga n'alyoka agwira ddala wansi, abantu ne balinnya buli muntu mu maaso ge. Joshua omwana wa Nuuni n'ayita bakabona n'abagamba nti musitule essanduuko. Owulira Joshua okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lunyiriri olwokutaano, eyo yonna ebadde order from above, ebadde order ng'eva mu kamwa ka Katonda ng'agigamba Joshua. Kati okutandika ku lunyiriri luno olw'omukaaga, Joshua kulira Bayibuli wegamba nti Joshua omwana wa Nuuni n'ayita bakabona n'abagamba nti musitule essanduuko ey'endagaano, era bakabona 7 basitule essanduuko basitule eŋŋombe 7 ez'amayembe ag'endiga ensajja, bazikulembeze essanduuko ya Mukama. Ne bagamba abantu nti muyite mwetooloola ekibuga. N'abalina ebyokulwanyisa bakulembere essanduuko ya Mukama. Awo Joshua bwe yamala okwogera n'abantu, bakabona 7 abasitula eŋŋombe 7 ez'amayembe ag'endiga ensajja mu maaso ga Mukama ne bayita ne bafuuwa eŋŋombe essanduuko ey'endagaano ya Mukama ng'ebavaako ennyuma. Abalina ebyokulwanyisa ne bakulembera bakabona abafuuwa abafuuwa eŋŋombe ab'ennyuma ne bagoberera essanduuko nga bafuuwa nga batambula. Yoshua n'alagira abantu ng'ayogera nti temwogerera waggulu, n'eddoboozi lyammwe lireme okuwulirwa, n'ekigambo kyonna kireme okuva mu kamwa kammwe okutuusa ku lunaku lwe ndibalagira okwogerera waggulu, ne mulyoka mwogerera waggulu. Bw'atyo yabeetoolooza ekibuga essanduuko ya Mukama nga bagyetoolodde omulundi gumu, ne bayingira mu lusiisira ne basula mu lusiisira. Owulira Bayibuli egambye nti Joshua n'agamba abantu bano nti temwogerera waggulu. Kati kankubulira olunaku lwa leero, okubanga toyogera musaala gw'ofuna tekitegeeza nti togenda funa musaala. Lekerawo okwogera ebigambo naddala ebintu ebikukwatako. Bayibuli egamba bweti mu Yeremiya egamba nti akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu. Ojja kulowooza nti gw'ogamba mukwano gwo naye nga gw'ogamba yagenda okuloga. Ojja kulowooza nti gw'ogamba mukwano gwo naye nga gw'ogamba yagenda okulimirira, yagenda okukubira boosi w'essimu atandike omutegeeza akawonvu n'akaga
nga bw'ozimba nga bw'obbye kampani naye ng'ate bambi okoza na mikono gyo n'osevinga ne weerumya n'otandika okuzimba naye omuntu yennyini gw'ogamba gw'ofudde nti mukwano gwo ogenda obiraalaasa nga bw'ozimba oyo yennyini yagenda okukubira babboosi bo abategeezi nga bubba ssente zaabwe era ekiraga nti obba ssente zaabwe kubanga ozimba ne babboosi bennyini bagenda okutunulamu ku ssente ze bakuwa ku ssente ze bakuwa nga tosobola gulako landi nakuzimbako naye nga tebamanyi nti oludde ng'olina ekirowoozo ng'osevinga nga tobbangako ssente zaabwe wabula oludde ng'osevinga kakati lekiraawo okubeera nga oyogera Joshua yabagamba bano nti mujja kwogera nga mbagambye mujja kwogera nga mbagambye basebo ne bannyabo obujulizi bweyogerera bw'oba ng'ozimbye ennyumba gwe gumiikiriza lekiraawo okwogera nti ate kati etuuse mu musingi kakati ate etuuse ku madirisa bagenda kusiranya bagenda kusibiraawo n'ab'ekika bennyini kubanga njogera kuno ne kuli nga ndowooza nkale nga nninga ng'akugamba nti mikwano gyo naye n'ab'ekika bennyini si basanyufu kubanga sooka obatunuulire gye wakulira sooka otunuleyo ani ali successful kati ani ayinza okusanyukira successful yo ayinza okusanyukira success yo ani asobola okusanyukira success yo okusinziira ku kika mwe wazaalibwa ne mu kika mwe wakulira ani asobola okusanyukira success yo kati ebintu ebifaanagana bwe bityo Joshua newankubadde nga yalina bakabona bano basajja baali bakabona b'amaanyi yalina abalwanyi nabo b'amaanyi naye ebigambo Mukama bye yamugamba teyajja kubigamba basajja bano wabula yajja kubaduumira buduumizi kati gumiikiriza ne bw'obanga kyonna ky'oyagala okubagamba ekiseera kigenda kutuuka bwe banaakusanga nga weevuga bajja kutegeera butegeezi nti emmotoka tewagye yazisi emmotoka yiyo okusinga okugenda ng'oyogera nga bwe wagisasuddeko nga bwe wasasulako nga boosi bwe yakuwangeza omusaala nga bwe wasasuddeko ku poloti nga bwe kati bw'otandise okuyiwa matiriyo nga bw'otandise kubanga nkugambye ebintu ebisinga ffe twereetera abalabe baffe okutusiraanya okutuzza emabega omulabe yandibadde tategeera pulaani yo kubanga awulira Joshua yagamba abantu bano nti temubaako kyemunyega mwe kyemuba mukola mwetooloole abali munda newankubadde basajja b'amaanyi abali munda newankubadde nga mulimu kabaka n'abazira baamu ab'amaanyi tebalina kutegeera pulaani zaffe basebo ne bannyabo weegendereze nnyo mu nsi muno si buli muntu nti alina okutegeera embeera zo si buli muntu nti alina okutegeera pulaani zo ojja kuwanika oba ojja kuba bwe ne pulaani ennene ennyo olowooze nti buli omu akusanyukira si buli omu nti akusanyukira sooka otunulire baganda ba Yusufu amayinza Yusufu mwagala nnyo era njagala nnyo mulireetinga n'obulamu buno obwa bulijjo kubanga yali mu mbeera eno yali muntu ngaffe Yusufu yali muntu ngaffe wulira Yusufu Katonda yamuwa ebirooto yamuloosanga n'amuloosa nga bagenza okuharvestinga bagenza okukungula eŋŋaano naye nga bwe baba bakungula eŋŋaano ng'aloota nti bwe baba bakungula eŋŋaano alaba nga eŋŋaano eyiye ekinywa ekikye kiyimiridde naye nga ebinywa bino ebyabalala byonna bigudde ebyabaganda bwe bigudde olunaku lwatuuka nga n'ekinywa kya taata ne bamaama kigudde Yusufu n'ajja ng'abagamba nange mbabuulire naloose bwe nti naloose ng'ekinywa kyange kiyimiridde ng'ebyabalala bigudde nagamba buli lwe yayogeranga bw'atyo maama ne taata tebabifangako naye baganda be yabeeranga nga abakutte mu bbwa nga tebaagala kuwulira era ekiseera kyatuuka ne bakola meeting ne bagamba naye omwana ono muto kyagamba nti no agenda kuba nti ekinywa kino kiyimiridde bo bambi olw'okuba nti balina omwoyo omubi ogubafugiramu
sitaani yabakema mangu nnyo n'atandika obagamba owulira omwana oyo agamba nti agenda bakulembera omwana oyo agenda bakulembera kati ono omwana olw'okuba yali muto bambi ye teyakimanya nti katonda alina kyamutaddeko teyakimanya nti katonda alina amafuta gamutaddeko teyakimanya nti katonda alina pulaani alina tasiki gyagenda omuwa oba gyamuwadde newankubadde ng'akyali muto kati bali olw'okuba baali bakulu ng'ate balimu omwoyo omubi bafugibwa ebirowoozo ebibi bo bategeera mangu nti Yusufu ono ayinza okukola ki ayinza otukulembera kati olw'okuba nti obwongo bwabwe bwali bunafu newankubadde nga bafuna okubikulirwa okwo sitaani yababikulira okwo naye obwongo bwabwe bwali bunafu bo balowooza nti olw'okuba kitaabwe Yakobo yali mugagga kitaabwe ono Yakobo yali mugagga yali musajja mugagga kati bo balowooza nti olw'okuba nti nno kitaabwe amwagala nnyo yamutungira ne kooti ey'amabala amangi n'alowooza nti bo ne balowooza nti nti Yakobo agenda kufa naye obusika agenda kulama nti Yusufu yaba amusikira kati bonna ne bassa kimu ne bagamba tekisoboka Yusufu mwana muto tasobola kutusikira tasobola kubeera mukulu waffe kati bo balowooza nti no obugagga buno obwa Yakobo naye nga katonda alina ekirala ekinene kyamupulaningira kati ekyembi kye omwana ono Yusufu kye yakola kwe kugamba bano abatalina kwolesebwa omanyi abantu abatalina kwolesebwa batta nnyo okwolesebwa kw'abantu abantu bonna nkugambye abatalina kwolesebwa ng'oli talina kwolesebwa kyakola kiri kimu ye attabusi kwolesebwa ayonoona bwonoonyi kugamba nga talina mafuta gaakyo tasobola kuloota tapulaninga kyakola attabusi kwolesebwa agamba togenda kukifuna togenda kuba nakyo mu Bayibuli mulimu abakazi babiri ku mulembe gwa King Solomon Bayibuli egamba nti yali musajja mugezi nnyo naye olunaku olumu abakazi babiri bagenda ne bazaala abaana buli omu n'azaala omwana owuwe buli omu n'azaala ati njagala kulaga abasiba okwolesebwa abatta okwolesebwa omukazi omu n'azaala omwana owuwe ekiro kyekimu n'omulala n'azaala owuwe kati olw'okuba omukazi omu yali yeebaka nnyo omanyi abasiba okwolesebwa beebaka nnyo nnyo kati ono omukazi omu yali yeebaka nnyo ne yeebakira akaana ke n'akatta bwe yeebakira akaana ke n'akatta kati ono ye bambi n'abeerawo ng'abudaabuda akaana ke naye bambi era otulo ne tumutwala kubanga otulo Abaganda bagamba nti otulo tetumanyalirira nnyina nti maama we ne bw'aba afudde era stiiru otulo tumubbako akatono newankubadde ng'abadde alirira maama we otulo tutuuka ne tumubba kati omukazi ono eyasigaza omwana omulamu otulo ne tumubbamu katini oli eyatta omwana we n'addira omwana we n'addira omulambo gw'omwana we n'aguteeka ew'ono omukazi eyabadde alabirira omwana we n'addira ono omwana omulamu n'amweddiza naye nga tamanyi nti no omukazi ono yaluddewo okwebaka ng'akyetegereza mwana we bw'afaanana obudde bwe bwakya ono agenda okulaba ng'omwana ono gw'ayina nga yafudde naye ng'ate si wuwe ye yasuze yeetegereza omwana we kati tebaalwa ne bagenda ewa kabaka n'asalawo n'abagamba nti ono nanyini mwana omutuufu n'agamba nti nze omwana wange mumanyi omwana wange yooyo omwana wange teyafudde naye yooyo oli nanyini mufu n'agamba nedda oyo yeebakidde omwana we n'akola ki
n'amutta kubanga bw'atyo naye yalowooza kati wulira abasiba okwolesebwa balowooza nti olw'okuba nti balina olugambo naawe nti olina olugambo olw'okuba nti bakola entalo balowooza nti naawe bw'otyo bw'oli kati ono olw'okuba nti yeebakira omwana we n'amutta yalowooza nti noono naye yeebakidde yalowooza nti noono naye asobola okukikola. Kakati Kiringi Solomon n'agamba bw'ati n'agamba nti omufu mumuggyewo ne baggyawo omufu n'agamba nti muleete omulamu ne bamuleeta n'agamba nti n'atandika olw'okuba Katonda yamuwa amagezi n'atuma bano oba bayita ba bodyguard n'amugamba leeta ekiso ne baleeta ekiso n'agamba muteekewo omwana ne bateekawo omwana ng'ayagala kugezesa abakazi bano bombi ayagala kulaba obwongo bwabwe ne bateekawo omwana yali agenda kusala bw'ati yali agenda nga agezesa amutemi nanyini mwana omutuufu n'agamba nedda ssebo tomutta omwana w'oyo mumuwe w'oyo okitegeera. King Solomon n'ategeera nti ono ye nanyini mwana kubanga bwe baali bagenda mutta oli yafiirwa omwana yagamba bamutte bamusale mutu buli omu agabane. King Solomon n'agamba yiyi omuzadde asobola okugamba omuntu ne bw'oba omwana nga tamuzaala asobola okugamba nti no bamusalemu. Tekitegeeza ono omukazi si muzadde kitegeeza nti ye yasse omwana we n'akwata omwana n'amuddiza nannyini ye eyagamba nedda tebamusalamu omwana bamumuwooli yali asazeewo bamumuwe amufiirwe. Kati abantu abasiba okwolesebwa bwe mbadde nkugamba nti omukazi oli yali omwana we yafa yamwebakira n'amutta n'aziira naye ate ayagala n'obwono naye akola ki naye ayagala n'obwono naye bamusalemu naye amufiirwe. Kati abasiba okwolesebwa we ati bagamba ffenna tukifiirwe ffenna tufiirwe. Kati abantu bangi bwe batyo tukola nabo ku mirimu tutambula nabo tusheyalinga nabo tusaba nabo naye nga awulira tayagala obeere bulungi. Kati okwolesebwa kuno Yusufu kwe yali afuna n'akugamba baganda be bagamba nedda kanaakalenzi newankubadde nga kalina okwolesebwa okwa leadership tukulaba naye tukajjewo ffenna tukafiirwe bwe kaba kavaawo kaveewo yes biveewo kwegamba abasiba okwolesebwa bwe batyo bwe bali naye ng'ebiseera ebisinga ffe tubabuulira pulaani zaffe ffe tubabuulira enkola zaffe n'otandika projekiti n'ogamba oba n'oteekateeka okutandika projekiti ennaku lya looni ngenda kukola projekiti bweti ne bweti oli n'agamba sha tekisoboka kankole ekisoboka kyonna musiraanye kankole ekisoboka kyonna muzze emabega kankole ekisoboka kyonna adde mu kyalo. Kati abantu abawanguzi tebasamwasamwa n'awangula tasamwasamwa tamala gagenda geeyogerako leka byokola bikwogerere lekeraawo okugenda nga weeyogerako nkugambye leka byokola bikwogerere kubanga mu buli ngeri yonna ekintu kyo bwe kinaabanga bw'onoobanga osakisidinze mu kyokola buli kigenda kweyogerera kubanga tosobola kuzimba nnyumba ne batategeera nti wagizimbye naye ate kibi nnyo okutandika okumusingi aye n'ogenda ng'oyogera nga bwe watandise omusingi kubanga basaba ne banya basookola b'ekino omusingi mwangu nnyo ogw'omulogo okuba nti atuukamu n'ateekamu eddogo naye ate ennyumba ewedde ng'eggaddwa n'okuggalwa si kyangu kya mulogo kugiyingira n'ateekamu eddogo. Kati ensonga lwaki tulina okwekubiriza ne tukoma ku kamwa kaffe akamwa kaffe ebiseera ebisinga katuzizza nnyo emabega akamwako mulokole kakuzizza nnyo emabega kubanga akamwako kagenze keesiga buli muntu yenna ne gw'osanze mu kkanisa omuntu omusanga mu kkanisa otegeera otya nti yalokoka
omuntu gwogamba nti simanya prayer partner, yes, mbiwulira nnyo, era gundi prayer partner wange, era prayer partner wange, era ogenda n'omubuulirako nga bwe wafunye omuntu akwogereza agenda okuwasa n'olyoka otandika okubyogera, era munnange anti munnange ati otegera ne byalya, anti munnange alya kino, anti munnange ayagala kino, anti munnange ayambala bwati, anti munnange kino, anti munnange akola mulimu gundi, ate n'omuwa n'essimu yo olugira ng'akuba essimu ng'amugamba bwategedde oyo omuwala guno gw'oyagala okuwasa nga malaaya yakajjamu embuto 8, gundi ne gundi omumanyi nti anti oyo yajjamu olubuto lwe, gundi ne gundi omumanyi nti anti munnange ate no gundi bamwogerako nti nali HIV positive, kwegamba n'atandika okusiiga agasooto, n'atandika okwogerera n'okusiiga agasooto, oli gwagambye paka olugira ng'agamba wayi kino kintu kankiveemu, newe mbanga omuntu mbadde mwagala nnyo naye kankiveemu. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo nkugambye akamwa akaffe kano akamwa katusudde nnyo mu buzibu, era bwe kitaba kisa kya Katonda omuntu ayinza obutabbulukuka, naye olw'ekisa kya Katonda omuntu avaayo, Katonda amutaasa n'avaayo, kubanga olw'ekisa kya Katonda Yusufu yataasibwa newankubadde nga waaliwo dile, waaliwo okubonyaabonyezebwa, waaliwo ebbanga ddene nnyo, naye kati mbadde nkugamba weekubirize, weetunulemu, akamwa ako kwogera byenkana ki, koogedde byenkana ki? Kati kale wookomye, kati woba okomera ddala toddamu kusamwasamwa, toddamu kwogera bikwatako. Omuntu yesu abeere mukwano gwo, sigamba nti no olw'okuba tomubulidde bikwatako tekitegeeza nti si mukwano gwo. Mukwano gwo, yes, emikwano tugyagala, naye si byonna nti tulina bibagamba, si byonna nti tulina bibabuulira, si byonna nti balina okubimanya, balina okumanya ebitukwatako. Kati weewuunye okimanyi nti no gwe gwoyogerera gwobuulira ebikwatako ate ye tomanyi bibye. Omubuulira nga gye wazaalibwa, abakuzaala nga bwe mulina kino, nga bwe taata wo bw'alina kino, naye ng'ate gwe tomanyi na taata we, tomanyi na bimukwatako, togendangako. Gwe ekyewuunyisa ekindi nti wamutwala dda n'ewammwe, mukyalo ewammwe, buli kimu ekikwatako akimanyi, naye ate nga gwe bw'ogezaako gamba nti no akutwala ewaabwe, gwe tayagala kutwalayo, ate tayagala omanye bimukwatako. Tolaba nga kintu kiri strange ekyo. Kati twegendereze akamwa, ngeri gye twogeramu, tufuge akamwa kano. Kyemba nkugamba akamwa kano tukafuge, tusobole okwogera ebisaanira. Sigambye nti toyogera byonna, yogera ebisaanira, yogera ebisaanira. Ono omusajja Joshua bwe yava mu maaso ga Katonda, nkugambye okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lwokutaano, Joshua yali awuliriza order from above, yali awuliriza orders za Mukama zonna zamulagira, n'amugamba nti Yeriko kiggaddwawo, naye nkukiwadde mu mukono gwo, ne kabaka waamu n'abazira ab'amaanyi, buli kimu nkikuwadde, mugenda kukola bwe muti, mugenda kukitambula, mugenda kukyetooloola, mugenda kugamba. Yamuwa order zonna, Joshua ng'asirise, Joshua ng'awulira, ng'era awuliriza byonna. Oluvannyuma lw'okubiwulira byonna najja n'asisinkana bakabona. Bano bakabona be bamu Musa be yayogeranga nabo, bakabona bano bennyini abaalinga bakola emputtu eri Musa, bennyini bebaagondera Joshua. Naye nga ki baakola emputtu eri Musa ne bamuleetera n'okumusuula, bamuleetera okumusuula n'aba nga teyasobola na kutuuka mu nsi ensuubizi. Musa
teyasobola kutuuka mu nsi ensuubizi. Bakabona bano be bamu Musa be yayogeranga nabo, ate era be bamu Joshua bayogera nabo. Musa yayogeranga nabo ne bakola emputtu, ne bakola empaka, abaana ba Isirayiri bonna ne bakola emputtu, ne bakola empaka. Naye ate kubanga yabagambanga bannange tugenda kulumba ekibuga gundi, tugenda kukikuba, tugenda kukiteeka wansi, temukolanga. Musa yagamba Abayisirayiri temukolanga bwe muti, temujjangayo bukatonda bwabwe, temukolanga bwe muti. Nga batula ne bamugamba katunakirumba kitya, tetulina maanyi, ffe otulaba tulina amaanyi era ffe tugenda kola tutya. Kati ffe bwebyo Musa byoyogera oli mu lugero, yabagambanga nabo ne bamuddiza ebigambo. Naye abantu be bamu kati Joshua olw'okuba gwali mulembe gwe, kankubuulire basebo ne banyabo, bw'obeera mu mulembe gwo okola ebintu. Kimba nkugamba nti bw'obeera mu mulembe gwo okola ebintu ne biraba omukisa. Kati kibi nnyo okukola ebintu nga biyiseeko omulembe gwo. Osanga oba oli awo Musa yatuuka okuba nti omulembe gwe gwali guyiseewo. Kati nga Joshua ali mu mulembe omutuufu ogw'okwogera ekigambo kye ne kiwulirwa. Kati sooka olabe mu kino ekiseera newankubadde nga ogamba taatawo yali mutunzi nnyo era yali mukozi nnyo, naye mu kino ekiseera tosobola muteeka mu ofiisi eyo gy'olimu ne bwe babanga mwakola eki. Kubanga kati sooka olabe ayinza okuba nga yali accountant, tosobola muteeka taatawo nga nawe nga wasoma accounts, oli accountant era olina ofiisi mwokolera emirimu gyo. Mu kino ekiseera taatawo tosobola muteeka mu ofiisi eyo n'akola emirimu gy'okola. Tasobola nakozesa kompyuta gy'okozesa, tasobola nakozesa tekinologi gwe gw'okozesa. Kati kyekyo kyenkugambire nti bw'obeeranga mu mulembe gwo kola ebintu eby'omulembe gwo, kubanga ekiseera kigenda kutuuka nga guweddewo. Buli lunaku Katonda afulumya abaana abapya, buli lunaku Katonda afulumya ebipya, buli lunaku Katonda afulumya ebipya. Abantu bali abasajja bali baganda ba Yusufu abamukwatirwa obujja balina chance ey'okuloota ebirooto, naye omulembe gwabwe gwabagwako nga tebasobodde kuloota. Kati Yusufu Joseph nga muvubuka muto, akyali muto, Katonda n'amuloosa n'amuwa okwolesebwa. Kubanga okwolesebwa ebiseera ebisinga kutuuka ne kubeera expired. Oli n'atandika okugamba munnange ataakulaba, ate ne bamutandika ataamulaba nga omusaala gwe yagunywangamu mwenge, ataamulaba nga omusaala gwe yagucakazangamu n'abakazi, ataakulaba ng'obudde bwe bwayitawo. Kakati nga obudde bwe mu kifo ky'okola ebintu ebirimu amagezi yasanyusangamu mikwano, yakolanga pate. Pate ennaku zino simwe mugamba nti pate after pate. Pate after pate, ava ku pate. Leero tulina birthday party, enkya tulina graduation party, luli tulina kasiki party, oluddako tulina mbaga party, oluddako ate tulina introduction party. Kwegamba pate after party, naye zonna oteekamu ssente. Kati ekiseera kigenda kituuka nobanga esente ezo wezito z'obadde oteekamu mu party after party tokyazifuna, omusaala gwevedde mutono, obuvunaanyizibwa bw'olina bungi, n'otandika okwemulugunya. Era munnange kati ebintu ebifaanagana bwe biti, kati okusobola okuziyiza ebintu ebyo byonna tufuge akamwa kaffe, tubeere ne control mu bintu bye tukola, tubeere ne control mu njogera yaffe. Tulekiraawo okugenda nga twogera okwolesebwa kwaffe ne pulaani zaffe, tusobole okusucceedinga mu nsi. Otherwise bw'onoobanga ekyo kikulemye ogenda ku ending up bwe kitaabe ekisa kya Katonda, ending up nga tolina mu nsi kye weekoledde, tolina kwolabawo,
kubanga buli pulaani yo wagibuliranga balogo, buli pulaani wagibuliranga balogo, buli pulaani wagibuliranga abalogo gwe boyita mikwano gyo naye nga be bakusiranya. Mukama abampeera omukisa, Mukama abanjagalire. Njagala baagaliza weekend ennungi, Katonda abansanyusiza. Amiina. Kale bw'obanga oyagala kwatula bulokozi, oyagala kwatula kuwa Yesu bulamu bwo, mbadde nkusaba oteeka omukono gwo mu kifuba, mulala oguteeke waggulu, oyatula ebigambo bino. Gamba, ayi Yesu wange, nkwebaziza olw'obulamu bwange, nkwebaziza olw'ekigambo kye mpulidde. Mukama Taata, nsalendalinze, mpaddeyo omutima gwange nga sikakiddwa, era nsaba onsonyiwe era onsaasire wonna we mbadde ntambula nga sitambula bulungi. Saasira obulamu bwange, naaza n'omusaayi gwo Taata, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mpanise emikono gino Mukama, nkusaba Katonda affe osumulule ekisa, era mpaayo omutima gwange nga sikakiddwa, nga siwaliriziddwa, nga nsaba butuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama nkusaba osangule amannya gange mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogawandiike mu kitabo ky'abagenda mu ggulu. Ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga n'eryange mweriri. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo nsabye, amiina. Bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo, kankusaba oteeke emikono gyo mu bbanga, nkusabire onywere. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata, abaana bo baatudde erinnya lyo, Mukama baatudde obulokozi, nkusaba obanyweze. Nkusaba obanyweze Kabaka w'abakabaka, ffenna tunyweze Mukama, naffe abazzeemu okwatula obulokozi tunyweze Katonda affe Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tunyweze ebigere byaffe, nyweze akamwa kaffe kaleme kukubeera nga kasamwasama, nyweze ebigere byaffe tuleme kusagaasagana, tunyweze tuwangule mu nsi muno, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Otubike mu musaayi gwo, otwetoloze ekisa kyo, olwane n'abo bonna abalwana naffe Mukama, abalwana n'amagenda gaffe, abalwana n'okukkiriza kwaffe. Oyongere okwegulumiza era weetwalire ekitiibwa. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye, amiina. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Kale leka tuyingire mu kusaba. Tetusobola kuva tetusobola kuva mu maaso ga Mukama nga tetusabye, nga tetumutegeezezza nsonga zaffe. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata, tuwanise emikono gyaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuwanise emikono gyaffe ssebo, twenenya obutali butuukirivu, twenenya obubi bwonna. Tusaba Katonda affe osaasire, saasira obutali butuukirivu Taata affe. Tunaaze n'omusaayi gwo Katonda affe, tulongoose Mukama, tuggyeko obutali butuukirivu ssebo. Twenenya Kabaka w'abakabaka, tubadde twogera Mukama, tutambula tusamwasamwa nga twesiga mikwano gyaffe, nga twesiga Mukama Kitange Taata, nga tulowooza nti ne tunaayogera bagenda tuwaana, naye tusaba osaasire. Tunaaze n'omusaayi gwo Mukama Katonda affe, tulongoose n'omusaayi gwo Taata waffe, tuggyeko obutali butuukirivu Mukama, era twongere okujja mu maaso go ssebo. Tusaba otutemere ku batali kubo, tusaba okutukola ebyekisa, tusaba owonye endwadde Mukama, tusaba owonye abalwadde Katonda waffe, tusaba oteme ku batali kubo, tusaba ogaba emirimu Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tusaba Mukama Kitange Taata, bwe baali basiranya Mukama obasumulule Katonda waffe, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tusaba oleeta obulokozi, tusaba oleeta obukuumi Mukama, leeta obugabirizi Mukama, leeta financial breakthrough, leeta financial stability Mukama, leeta a salary increment Mukama. Tutemere ku batali kubo Mukama, zaaza abagumba Mukama, wonya endwadde Katonda waffe Mukama, wonya Kabaka w'abakabaka Mukama, ababadde ku ddagala bawonye era basumulule, ababadde balumwa emitwe Mukama bawonye Katonda waffe, ababadde balumwa emigongo, abadde balumwa ebigere, abadde balumwa ensingo, abadde balumwa amaaso, abadde balumwa amannyo Katonda waffe bawonye Taata, ababadde bali ku ddagala nga bagamba nti liva yaabwe endwadde Mukama bawonye Taata waffe, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Babadde gwe baali bagamba nti pancreas ye yalwala, ne bagamba nti liva ye yalwala, ne bagamba nti kidini ye erina obuzibu. Katonda ffe golola omukono gwo owonye endwadde Mukama, golola omukono gwo Taata. Omukazi gwe badde bagamba nti alina ebizimba mu lubuto Katonda ffe Mukama,
golola omukono gw'omuwonyi gwe bagamba mukama nti alina obuzimba mu mabeere ng'alina obuzimba ku ovaries katonda affe golola omukono gwo owonye kabaka w'abakabaka osumule kabaka w'abakabaka gwe badde bagamba nti alina kansa w'omu mabeere kansa w'omukunna baana katonda affe golola omukono gwo oleeta obulamu taata golola omukono gwo osumule abaana bo taata golola omukono gwo oleeta obulamu ssebo gwe badde bagamba mukama nti alina prostate cancer katonda affe golola omukono gwo owonye kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu katonda affe abadde abanjibwa ali mu mabanja mukama yali alooni naye mu kiseera kino yeebuuza looni ngenda gisasuza ki bagenda kutwala ennyumba yange mukama golola omukono gwo otaase ennyumba y'omukazi oyo otaase ennyumba y'omusajja oyo musasulira amabanja mutemere kuba atali kubo gaziya ensalo ze mukama katonda affe gaba emirimu taata gaba emirimu mukama yali yakola ne bagana omusasula katonda affe taata leka bamusasule mukama mutemere kuba atali kubo kabaka w'abakabaka ssebo golola omukono gwo ssebo golola omukono gwo taata waffe golola omukono gwo taase golola omukono gwo wonye mukama golola omukono gwo olokole golola omukono gwo mukama ozaze abagumba golola omukono gwo katonda affe mukama taata gwe tukoowola mukama wagamba buli alikoowola erinnya lyo mukama alirokolebwa mukama taata tukoowola linnya lyo ssebo erinnya lye mukama kitange taata erinnya lyo kabaka w'abakabaka erinnya lye ezaaza abagumba erinnya lye litaasa abaana bo erinnya lye litambuza abalema erinnya lye lizuukiza ebyafa erinnya lyo mukama erigaba emirimu erinnya erya Yesu Kristo omwana katonda omulamu taata lye tukoowola mukama taata leka erinnya lyo lyerage mukama weerage kabaka w'abakabaka weerage katonda affe taata eri abaana bo weerage mukama eri obulamu bwaffe taata weerage mukama kitange taata okole embaga ey'ekitiibwa okole okwanjula okw'ekitiibwa ssebo okole mukama kitange okukyala okw'ekitiibwa mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu oleete increment katonda waffe ogaziye ensalo zaffe mukama gaziye ensalo z'omukazi oyo mukama gaziye ensalo z'omusajja oyo mukama buli kyakwatako leka kiraba omukisa buli byakola mukama muteeremu obwangu buli byakola mukama mukolere obujulizi mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu mukazi oyo gwe baali basiranya yali atandise okuzimba ne bamusiranya omusajja oyo gwe baali basiranya yali atandise okuzimba ne bamusiranya katonda affe golola omukono golola omukono gwo jjewe eddogo golola omukono gwo ddibye byonna bye baali bamukola mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu bye baamuliisa bye baamunywesa byonna biffe ebyomusiranya baamuyola ettaka nga baagala musiranya nga baagala muzza mabega baamusala ebigambo nga baagala mugobesa ku mulimu baamusimbira eddogo ku mulimu byonna tubiragira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu na buli nteekateeka yonna eva emagombe buli nteekateeka yonna eve mu nkambi y'omulabe tugirumbagana tugizikiriza mu linnya lya Yesu Kristo